Mbere kusama kina zalo mwana ndona umeyo zalo mwana mukuge bazadde be sawa adeseye ukiriza kusama fina meya ino mchaya zensaba sono ye kabona abana bazaba abana nganga mugavye mwajinase abana siba yaji kitu tulimo kusulira abana bano tubalago mukwano ekiri bagala kulungamya mama fina mbadde nsaba kunzaala yakuzadde dda akuzali akuzali amina we mama fina yonna joni mama dasaba byono befo zalo abana bano mama fina fulu figa sengawo wona mwanyina ate saka muganda wo kati ofunye oluganda bana mbasaba omukula nze Abdurahman Jolo badde mbeerereka mwoca wansi mukyamuka nambeera nnyo n'ebiguluupu olw'okuba sirina kyakola naye olunaku olwaleero sikikiriza nti Katonda nzijukidde nandeetera senga wange Fulufida baganda wange Kasuku era kyembadde nsaba busabi mama Fina nzaala gwe nakazadde w'eggwanga malayika Katonda gye yateeka mu nsi mbadde nsaba n'okusaba mbandulireko ne kitange emmeeya uno naye namufunye era kyembadde nsabye Fulufida antwale wa mama Fina wa mama nanzaali nsabye busabi mama Fina nzaala njagala nfunire omulimu nsobola okukola nve mu byekiyaaye kuba yenadde eri emaana ngenda kufa bufi nkwegayiridde malayika n'emyaka 16 mbadde nsabye busabi mama wange nzaala kiki ekituufu ekyakusiima ekituufu ekyansibya mikwano gyange jajjako omusajja essimu negikola ki negigitwala essimu nebamala nebakola ki nebagimubbiza omusajja yakwata munze gyegyo emikwano egibeera eri wansi naye singa nalina n'emikwano egitegerekeka singa siri wano mukomera naye nga Katonda ng'omunaku gwe batavaamu Katonda anyambye nnyo era neyanziza ddala mbadde nsaba busabe mama Fina nesi papa kojja wange naye nzijukire nanzije no sabe busabe anyambye